It is the final channel, be in the know. Presidential advisor. Presidential advisor. Furu figa nakangu bi Jennifer. Avude yo no bugambo busenekerevu ku mulundi guno. Tasude wa chigambo. Tasude wo bigambo bino bikanka nabivuganga bikompola. Nenda bila dalanga furu figa. Wabapo mnomo settingi, ala mchala mulungi nyo, nze chochi manyi. Fulufika simu kazi mubina, rakuba olumu simanyi ndo ze nkola yeye milimu yebe nchamumu, oba yebera yeta agakara kitajaya ambala. Na ina wanubi ayo gede, akasizo kunyumiramu. Badna Uganda, tuandi kuati duwe chisa netuwe sonda muka akasende. Nitubairanga tusasura presidenti Museveni okutufuga. Ako kanyumide nyo, natumweba za. Na hiyo wanai. Kuna siku wa ito kukudala. Fulu figa kudali dawa na Uganda. Na magambe ndogo zento neyo. Jemuli nase nga mweteleza. Kankwe fulu figa. Olwa ti mga mtewa na Uganda. Mga mtewa ganda vange. Mikwano jange vachari vange. Habe kumideyo. Abantu banji mfuna masimu. Mfuna masimu wakufa ulayo. Kufa wa bla bla. Kufa. Mwena desperate munga mamu misinga, mumisinga kuso media, mumisinga rudawa, mutuaga full figure, tuku misinga, tuwe bawaja, mtu kuruwari, you know. Na ye, episode ebisinga njaka utekeza wana Uganda, anti, ebintu mfetwe sivide mbudu wende wazo, wenso nga, titulo waza kuchintu, netuche sivako. Sometimes netule mwukufa kuchintu echo, umunewe sivida mundo waza ya, over, newe limited mundo waza. So nga, atatu ino kugazia kundo waza ya fe, we live in limited reasoning. Olwe nsonga ati botagazi endowoza za fetu genda kwesibira mu ndowoza yobuddu. Gwenobera onoga ba kinche kimu nakubera kusomira tasomira 24 hours. Ibintu nebi kuitako. Bya chovana nga twafuno kusomoza mu ngeri emu bendala. Olwa bazungu abajjano okutufuula abaddu. Olwa kutu abazungu. Mamuli ye mwesibye ku President Museveni. Era njaga otegeza bana Uganda. Ti mwe nga temuna yogera kigambo kyacho nacho na mwe baze Katonda. Ebisanja bine chisanja kino kubanga President Museveni yakoma mu buyinza. Chekisero kyokwedabula, chekisero kyokwetereza, bannayuganda n'okumanya waje mulaga na gye muva. Mulekerawo okulowooza nti oba nze ndi wa tribe gundi ndi wanja ulonyo ku tribe endala. Njagalo bategeza Africa first. Africa first, Uganda second. Because Africa tulina kulwana wamu nga Afrika. Olwenso nga temuzungu ya natu kwa tobo ngo natu fula abadu. Natu fula bachilelese, natu fula abarebesi. Mwamasi yoku Museveni, NRM. Baganda bangeche chisera mozo kuke. Chinga katonda watu daburu deo kwa wati eminu. Chisanya chino, mukamo kuchitu wa mumikonja President Museveni. Chigenderi buli muntu kolo uoza. Njaga namba buli mwamantu wa basinga mwesibide mwudu wendo uoza. Wesibide mwudu wendo uoza nota fayo kumanya nchobongo ina kubugazi yotea. Wano wufu na jebu daba jeje wa febaja wano. Nga besu vula ganyevi nitu biyabwe. Ngole ya soro gama tize ni anime vijanjaru vinji nyobu walima matoke nti ye. Kani za kande te vijanjaru vinompe kumatoke faini. Nga bonna besu buza magoba kumagoba. Oli na gama timuna ngeze na anime nsuju nyinji nyo. Na yego ine miti minji nyo. Njaka la kuzimba nyumba kande te nsuju zino ompe kumiti ya jokotoba dena nsuju. Nebijia. Elaba haliba gezi nyo. Olwe nsongo wabu subuzi wali butandise. Elane matandika wo. Nechi gamo chiba haita saint. Oba zite zo kwenye zaso waka saint. Oba zari zitia. Saint ezo. Chitegeza chinti wabasa wolo kore la saint. Wabasa wolo kore obusu buzobo. Ntori ya sona ngu kusitula matoke gono mwobi janjaro. Neno mwobi janjaro. Nomuwa matoke gala taina. Chitegeza chinti bari wasobola bulungi nyo. Bandi badele wasobola okulaba. Nti gorodi wa fego tuina. Wabu kagawa fego tuina. Takada fego jimule tuina. Tuina diko sato kwa gawa yango muzungu watu tegele de. Netu kuto muzungu watu kuto natufula badu. Natufula basabiliza, ne mutasobola na kuchimanya, ne mutasobola kuvaayo mweke nyinyini kulizo ninga na kwedabulula, ne mwesiba ku President Museveni. Nga te President Museveni wetegendereze nnyo, akuyamba na buyambi okulembera eggwanga lino. Olwa nsonga ki. Njagala nkuwa ensonga zino ate ozitegeere. Era njagala abavubuka mubeere bagezigezi. Bayibuli egamba nti mbeere bagezigezi ng'obwana bw'emisota. Bayibuli yamu neyogera mu ngero 12 mbadde nsoma wano wenvudde n'okola video eno. Bayibuli yogera mu ngero 12 n'egamba nti olunyiriwa 11 egamba nti alima ensi ye aliba n'emmere nyingi n'ezi musanzo yagobera ebitalina mugaso abuliddwa okumanya n'okutegera wuliriza alima ensi ye aliba n'emmere ki nyingi eno ensi yammwe nkugambe beera n'ebigambo bino mu bulamu bwo
Africa first, Uganda second. Saga was still a good dog, and they at Munangeno, Mutuorganego to tea, a duca de Amyaka de Munugulaco, Lidia Mugana de Munugulaco, Togan de Bulaco Duca de Muchiga, Atogra Duca de Musoga, Ned Echicham, Obuluagua, Avavuca, Avachala, Abami, to sober the talk with Mizawa Guangalafe, to sober the talk with Miram or Tanka business in a talk with Lidanga and Nancy. Monocula was at Ruchari Muguru. Monocula was Monocacori meeting a Mumbera and Oza. Reasoning. Omusajja amunya wandika katala kagamba nti reason is as the world masterpiece. Njagala bonu muna Uganda gendo soma kataba. Kubanga abantu abasinga tulemeddwa ku reasoning, tulemeddwa okumanya. No doubt onolowooza nti omuzungu ye mulungi nnyo. Ani akugamba nti omuzungu akusinga nnyo. Gera gwo inabuka kafutyo obukulaga nti omuzungu yakusinga obulungi kubanga mweru. Nosawo nawe nogula ebizigo ne weekuuta. Mboyeruke. Obate wesigame ko kufumi ntiriza obato fumi ntiriza omusilamu cho bora omusilamu ne bwanyiga tatali lyambizi ensine wechuka ne koleta musilamu taswa kunyiga naga matikati nyize nyo nyize gido musilamu kandi embizi luwansonga chinti mu na Uganda oyino okulwanira wamu oyino okuyimira wamu ne president 7 ngatatwe sigame ku gundi tyo beno tribe obeno dini obachi no chichi wabulanga tuyimide wamu kolanga twale gwanga la famaso ngaba nansi ate buvunanyiza wa fenafa kwata amo kulwanira wamu ne president njaga mbategeza natuze mulia ite singa fatu wamu 7 cent fatu is supposed to kuwa president Neo sango mtunga yari endowoza endala nyo. Na kuteka mwe chilozo natuka nukulo nukoga za chotandi yogede. Na kunyigiriza na kuleta okufuna endowoza endala. Obato wesigame kukufumi intiriza. Na bagamba nti nsonga ya nkizo nyo. Mulugendo leo kuwangula uo kulemeriwa. No kufumi intiriza nsonga ya bongo. Bana yunga tisoke tufumi intiriza. Ntiza dada bobota niso kufumi intiriza. Jaga na babu ulile. Dada lakati esawa ya lomo na bebiliwo. Omuntu yasasulwa asasulwa omusala afuna omusala mu government afuna omusala ruddawa agambe nti no tugenda twekalakase banange tugenda twekalakase njagala mbule wali yekalakase okulungi nawo simbye boda boda wali okute kubo genza wekalakasa boda boda sanze bajijjeo bajisimbude toyesigame ko kufumintiriza bulo wekalakasa nokuwa munansi oba nokuwa mugandawo oba wanyinde fananeti oba nene nnyo oba ntono nnyo oba wanyigirizanga gwo mukenyini muna Uganda Oba wanafuya, oba wekosa. Yecho kichukutola kustute kwe kalakasa. Ania ganti wali yomu zilobuzikia no mulio. Ania kugama tu wali utalo uluva mwechi lunji. Buwacho gendo kwe kalakasa. You know? So, nono echa ya wadeba misi nga mbaga mechuga mochimu. Tuleme kwe sivya mbudu wendo, wando uoza. Aba ntubanji nyo tulime kugazi yendo uoza. Funga tuli miti nze kuchintu chechimu. Chibanga wogama ntinze, nga goweli miti nga ntinze. Muna angene no kufuno mtu wa logu buli unako. Oganyo kwe jia wukulo uoza ntino. Nsano fune tane tano be kumi kumi wa munana munana. Oba uba uwe sibide mbudu uwe ndo uoza. Reasoning. Aba ntuwa singa muine ndo uoze. Nse ne uunye nyo ogeno sangano mbuna gamba. Na gamba nti nse ndi mugezi wa kuwa ndi muavu. Ana kugame nti oli mugezi. Teni mugezi asobola kubera muavu. Kitegeza oli musiru. Obugezi bukuyambe cyo kugagara kuva mbwavu obo. Kitegeza kintu oli musiru. Teso ganti ndi mugezi wa bwavu. Awote wesigame kwa kufumi ntiriza. So, endoza nsonga ya nkizo nyumu lukendo loku wangu lobo kulemiru watu kufumi ntiriza nsonga ya bongo. Tukozo so bongo kwa bana Uganda dadala njaga na mbapudu yechigambo chimu. Bwetuba nga tunatua le guanga ile mumaso. Bwetuba nga tunatua le nsi ya fe mumaso. Chituka katako feno kwa atila wamu okuluani ila wamu. Nga tuwa sigama kwa kufumi ntiriza nendo uoza. Abantu mtu imula bebi mwe mtu tuusa gina muze nata daka fana nyiku profile yange. Nange naje nakaji. Na ye nakafuna masimu gali nga obengu mimeka kaliko mama Jeneti ne tata wange his excellency kabuta Museveni ne muganda wange ne baganda bange babiri alaika general muwozi obana ne Natasha abantu obakulaga nti bava barwa je bava neno anaje barwani gwanga ino nasema ko kotaba kama majini temanyi lwachi sema nyo kutaba uno nasema katalo kanaso ndo bude master seeds abantu maloza nti simanyi byensoma Muganda wange ze manyi byensoma era singa gye kali mu Luganda oba mu lunyankola mu lukiga singa kensoma nze sina nsonga lwaki mpromoting olulimi oluzungu kinuma nnyo kukubemba kwa mu luzungu ne munsekerera ebisinga mbikola mbigende nze si muzungu eno Africa si yo full figa ndowooza osobola okumpa opinion yo ku full figono gwe kyateeseza ekiteeso kyekyokkiriya oba gw'olina w'obiraba weesibidde mu ndowooza emu politics yaggwa Oba,
the struggle continues. Yeah, the struggle can continue, but when it's not politically motivated, the struggle is socially and economically. Then 2026, we will be able to change the world. Nze nino kukiriza. Nino kukiriza anti mukaluru. Mukaluru omu. Muja kufamu. Kwa olaba numbers of people the opposition side. Zize zikula. Zize zikula mpola mpola mpola. Paka wezitu use wano. I think in 2026, if everything stays as constant, the numbers will grow even bigger. And never know. It might just be the year. Ngambi vugambi. It might just be the year that the opposition... The opposition changes in name. Nefuket yao. Kawandike o. Guachi weta wudatawuda tuda ku. Kawandike wao o tegere. Ndi. If the opposition changes in name, what does it become? Awo ngambe zanere wavola. Olinga misita po de ti. Osula webi. Pola mpola. Nange nzitia. Nzitia. It is the final channel being the no. I'm out.